chisera chino titekeza ntwenenye etima tujie eri katonda kubanga ye mukama waffe ayagala tukyuse ku mpisa. Of course akimanyi nti fenna tulibondoonye ayagala emitima kyaffe tukimuwe era tugimuwere ddala tunywere katonda ate twagalize ne bannaffe ekiseera kino ekyalenti omukama ayagala tusabe nnyo kubanga tulina ebizibu bingi mu maka gaffe mu businesses zaffe naye tusabire emirembe mu ggwanga lyaffe Uganda n'omu maka gaffe ne mu businesses zaffe tudde eri katonda mukama ayagala tuyambeko ku banaffe abatalina kokulya abatalina ekyokwambala tubawe byetuba tulina byetuba tusobola tubawe mukama ayagala tusabe nnyo nga tusiba tuli mu kisiibo ayagala tukyuseeko ku behavia zaffe ezibadde mbi nnyo tukyuse twagalane era tusonwangane ekyo kyekikulu sisoni yaffe eno